Abagamba nti tugenda kukola operations mu entire season eno okulaba nti Christmas ne New Year festive season ebeera ya ddembe. Nga 29 twakola operations mu Kireku rail zone weyogerere, ne mu Kakajo zone nitukola mu Mbalwa Namugongo mu Kira municipality. Era eyo twakwatayo abavubuka 38 naye nga bano bonna twabasanga n'enjaga. Kwa 28 twakola operation mu Goma division Mukono ku byalo bya Kawuga ne Nantabulirwa. Eyo twakwatayo 25 era nabo twabasanga n'enjaga Malijwana. Twakolayo ne operation mu Kasolo ne Bugabwe trading centers mu Iganga, era nayo ne tukwatayo 23. Ne tukolayo ne operation e Bujiri mu Nkusi ward Katawo cell ne ku Obama street, era wano nayo twakwatayo 30. Abatuuze bakyanja batuukirira police ne batugamba nti waliwo amabaala abiri ge baali beekengera ennyo, nga amabaala ago galimu obuseegu bungi, okunywa kw'enjaga kungi, era bwe twagendamu era bye twasangamu byennyini twakwata Marijwana ne tukwatayo n'abantu 40.